Omutabbiziwo mugigenze gitya kitambula laffe mwe tuli mpolampola message obi Kamoga baba jebali kale sebo ono kadima ku beat muganda kadima oli otya sebo mwe tuli mpolampola kitambula laffe mwe tuli mpolampola message obi dambula babunzita nengambo wayi kakubire wadde mutuufu kyekiriwo ekibadde kintuddemu nabo nyambe nga bwe kisoboka mami kadima nina omuwala alaga nga njagala ate najja nabuza omuliro kale tuli awo bwetyo naye nga mpulira mwagala yeetamuka bulungi alinga njagala naye amaliriza abuza omuliro abamaliza abuza omuliro kakati gwe musajja gwalina okwana gwe nkwana ye eri etya kiyinza okuba ekimubuzisa omuliro ng'olina nkwana mbi nze nga bwondaba sitera nnyo kwegamba kweyogerako nnyo bigambo by'amaanyi naye era nga bw'omanyi neegonza nenkirako n'omukira gwa kapa buli kyansaba nkimuwa n'endowooza oba kati aba amatidde naye omuwala yabajja n'abuza omuliro owaayi anje mwali mwegaseeko n'omuwala mukulu kadima ate nandikubidde tutandika butandisi mpolampola n'ekigambo obugambo bwe mba mumusaba mba mpulira nga ntyamuko tugenda kukola bwe tuti omuwala oyagala tukole ki mbadde nsaba mwami kadima omuwala oyo omunkubirireko ku ssimu obeeko obugambo bw'omugamba ogamba nze oyagala nkukwanira omuwala sikunkwanira naye nsaba onyambe kyendabye kuba omuwala gwalinga yakulema omuwala teyannema naye kale nga bw'omanyi agira nanterako feesi enkanga ate awo nentamuko nendeberamu ku mpale katono sijja kukukisa empale olebera zaaki omuntu olwomwagala olumba bulumbi n'omugamba nti munnaye nkwagala n'omanyi ekifaayo era nakikubawo naye omwana ndaga nti amanyi tuli bayaaye kuba ndi muyimbi ate nga n'omuyimbi naye aba n'omukwano oli muyimbi naye gwe muyimbi omuwala alimu ati okukwana n'otuuka okujja ewange kadima nkuyambe lwaki tomukubira akayimba olaba akayimba nyina ke nakola nako kacaganidde mu studio nyina akayimba ke nali mukoledde ak'omukwano naye kacaganidde mu studio producer yamugamba akayimba akampe nja musasula mpolampola ne producer naye akyaganye kaali kake akayimba kaali ka mukwano nga kalimu obugambo obugonza omutima nsooka ompeemu mpulire mu kayimba nyimbiramu awo mpulire ekintu kitambule omukwano joyi nzijukira nakusisinkana omutima gwange wagubba n'ogubaleera ebaka baba wanjisebo ye joyi ebigambo byonna bimugamba ate mufujo bigamba yo bigamba nze otusse kale lengwa mu nkwano ogw'ekittavu ogw'ekimemmette omwana mukalubu kale tovaako kale sebo munoonyeeko wano ndabe kale sebo oba tusobola okumufuna nkugamba gwegala mugambire nti omwagala mugambire nti mwagala mufa irya sebaka mbeera mulowooza akayimba nziriramuko omukwano joyi zijukira ennaku sisinkana kite kankube essimu baaba kale sebo tovaako serivu ebizibu situukanga waata abisinga tagambe nti tebedetinga tebagiranga Hello. Joy. Wandi sebo. Jebaliko. Kale sebo nawe jebaliko sebo. Obulamu bugamba ki? Obulamu bulungi sebo mpuzo bwose. Okay Joy, bampita kadima. Sebo nsanyusa kuwulizako sebo badde ngamba ki? Okay, nkubidde ku beat wano ku radio. Sebo. Kamoga mmanyi? Kamoga mmanyi, wow. Is my friend. Is my best friend. Is your best friend. Kakati yali agambye nti akwagala oba kikuba tugambye nti yagambako nti akwagala naye n'olowooza nti oba asaaga oba biki Kamoga mukwano gwange just kimmanyi nti mukwano gwange kale yabyogerako awo naye nze nesikitwala nga nsonga era nga ndaba that's just my friend ng'okinganga ng'olabanga mukwano gwe. Yes. Okay, kakati ekisooka Kamoga akwagala. Wow. Ate nnyo kyekimulese ne ku radio n'ayogerako naffe. Kakati njagala naawe oleme mukaluubiriza mbeera embeera tugiyise mu bwangu gwe oyireeta gy'ali.
Hello, lover. Kamuga. Mwagala naye kati nze ndi mukyala ate nze engeri gye mbadde nti mutwala nga mukwano gwange nga sisobola ate kitwala kwa Nazarevo naye kale nange nkiwulira nawe oyina kyowulira mumpisiriza mwangu temunka kati Kamoga mulina ano kulayini kwali Kamoga yogera konde Joy huyo mumwogere byammwe kati mbalese kasa buli omu ategedde nti apenda munne mukwano naye kati naawe ogula kibulijjo nze toŋŋamba nze nali mmanyi osaaga twali naawe wajjeko okundabako magenyini wandika nze nanjiyiri nga njidde ninga ebikolera naawe n'olutiko bannaye omukaba agudde mulava oba omulaba naye nze nagamba nengamba kale nakulaba naye nga ŋŋamba oba nkimulage kambayingiremukko bannaye nze mpulira nkwagala Joy wanje wagendako ewa Kamoga okumulabako iye kale mugende mu maaso kati gyolagamba nti obankukake nze mba manyi bwejjiwanga oba omanyi nti omuntu wakyale wa munne aba alina n'omuwaako ebintu bifaanagana sebo Kamoga Kamoga nsaba tukole bwe tuti eno mpewe tusagala oyogere ebintu bya kisirusiru ebitategeerekeka nasaba kunsonyiwa kakati Joy olina kyogamba kyonna ogamba ki Kamuga mwagala ate nnyo Kamoga omwagala ate nnyo mwagala nnyo bannanga alina ebiso byatunusaze nempuliranga tutegudde wanje sweet kankubuulira amazima mpulira mukwano enjagala gyenkwagalamu mubutuufu nze ne bwofa bayinza okuziikamu nze kuba mpulira nkufa bitole bya mmere omukwano guba guluma buli kati obajja oyo ntera kuba ondaba ngaomuyimbi ndaba ngaomuyaayiyayi muyimbi naye abaneraavu aye Kamuga nkubuulire tomanyi kyonkola ssaawa eno tokimanyi tomanyi bwe nyimiridde kati bwendi tosobola mpulira nze bulaba nfa wabula nnyamba buyambi onkolera ekintu ki iye osobola okunkubirako ng'ovudde ku mpewo kizira kino kisobola omukwano nga sirya rediyo nyamba buyambi nyamba onkubireko wakikalyaddeko eyo ebyo ddala nkisobola nyamba okikole mukwano kikole bambi nyamba ekikwano kibebi kyange Joy wanje Kamoga alina akayimbako kayimba keyakola naye teyakakuwa kayimba kimukwano Kamoga walisebo koona omukwano Joy nzijukira nakusisinkana omutima gwange waguva lawulira tewaka jangu mukwano nange ena kumanya Joy wanje okawulidde Kamoga birungi biva gyali neze mpulira obulaba muŋŋambira nkubireko nga siri akompewo nakubireko nga siri akompewo kale kiryoke Kamoga omulimu tugukoze ssebo taata neyanziza nnyo neyanzeege ntabira muveemu ebibala naye ebibala bijja kuvaamu kati yani Joy kale mukwano katubaleke mukwano kale sebo neyanziza nnyo okunkubirako kale nawe weebali naye mwegendereze mwekebeze siriimu gyalyatta nedda Kamoga mulamu mugende mwekebeze guva mu byakamoga mulamu sikulimba mulamu mwami kati kutokebeza baali babakebeddeko Kamoga mugende mwekebeze tasobola kubaamu mbwa yonna mwe mujja genda mudde mu bintu by'ekisibe ebyo mugende mwekebeze va mu ebyo mwerabamu nyumirwa omuziki n'ebisesa kigenze kitya
ekintabuli ky'omuziki kisinga omukwano kabogoza njukira kusisika omutima gwange wagubba kamoga akoze atya wabula kigezo kya mulimu zitaba omuntu mukuba fireworks tuyingire 2026 bwagamba kale njagala okubebaza banafu okubanga mbadde mutuwuliriza kanabe omusana ogwakabweguti bannange lava egenda kusobola abantu ettalo naye nga mwebale tuweereza ono timba toolaadye ebali nnyo naye Mr. Kazima kamoga asindisa asitamye naye baba temwerabire okwekwebeza temwerabire okwekebeza asitani atambula misana naye bannange siriimu agenda okutuluma kati wano tewagenda kubaawo kwekebeza kubanga buli omu kiri mwa musule bulungi abagigenze gitya kale nawe sula bulungi banji kamoga ndowooza olabye nti ssente sigeemaanyi ate abasajja mwejenga mwokutya oba omuntu waba mumatidde kikuba weekigambo nti nkwagala agane buganyi naye weetooloola mbw ate obulabo ate mbu simanyi newenfa baziikamu nze njukiza batugamba nga mulekedde simanyi Victoria eyinza okukala naye mwekebeza ono bamalinde ekawuku batugambye balamu bazibu ekyobugagga kye balina bulamu naye situmanyi naffe tuwulidde biwulire kabuguza tusembyeyo Haji Kasule wano tulabe kyagamba wano ne Hajati ndowooza Haji Kadima assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh mutano wale kutuweereza amannya nze Haji Kasule Rashid nga mbeera Kabowa kamoga okwekasa nti munna amwagala agende ewaabwe amwanjule naye yokubeera nga basinkana makubo eyo bawoze mbu nkwagala nnyo nga newa mwetagenze ezo laavu zaakoma hajja tiwuno nsigadde ndi Haji Kasule Haji Kadima mukwano wale tuweereza amanya gati nampanyiwa Nekabuza abaana mbawulidde naye ddala obulwadde gye buli nga bw'ogambye ate n'ekirala omwami akwagala ddala atuukeko ewaka ewammwe naye ebyo okugula kaseffuliya batandika okufumbira kamugebe byadiba genda kewawo omuwala kakase nti omwagala sigadde neza tinaponyeka kalibona kabukuza 968070 atakumira mpeera abatukumire banyabo ne bassebo tukwatagana enkyamungu nga twadde ku bulamu agamba atya naalongo jekete oli oyita bitambula bitya ensi ennungi kale bwana kabuguza tetusobola kupanga tusukako twagamba bannange nti nkomawo n'ekipimba mubeere bulungi mweraba